tulina abaana bannaggomba era nga bakulembeddwa ssentebe waabwe wamu n'omuwanika era abantu abo bwe bali bano muzikirize mbayite kaakano bajje batuuse obubakobwa okusaasira eri abantu bano mwebale nnyo bannaggomba basibu ne bannyabo bakungubazi bannaffe wadde nga tuli mu kunyolwa naye ffe nga aba Agda abaana b'eggomba development association tutuuka ekiseera ne tuwuliramu essanyu olw'ebyo katonda by'asobodde okukozesa munnaffe saala ekibiina kino twakisandika emyaka munaana emabega era abamu ku lwakitandika saala naye yalimu ng'asinziira e Cairo era twatambulanga naye mu bintu bingi nga tuyamba abakadde nga tuweerera abaana nga tuyambako bannaffe okugenda okunoonya emirimu emitala amayanja nga tuyamba bannaffe mu bulungi ne mu bubi saala kitegeeza abadde memba munnaffe kubanga takomyangawo kaadi eraga nti avudde mu kibiina n'olwekyo tuviiriddwako memba munnaffe mufu we bumu tulina bannaffe abalala abalina omubumbirano oba kiyite oluganda ku saala omuli birujingo omuli magi bata tumuyitanyo hajati bata oikaili abo tutambula nabo ba Aisha Serunkuma gurupu nene nyo timu Cairo tukyali nabo era tutambula n'obulungi naye ate mu ngeri enjawulo twagala nnyo okwebaza abantu mwenge gye mwakuzaamu omwana omuwala Magi Bata kubanga mukyala akolaganika naye tutambudde naye mu bikolwa bingi eby'okuluyamba saako n'okukwatirwako abantu ab'enjawulo mu buzibu obw'enjawulo naye omukyala oyo atuweeredde wa mukisa so njala okwebaza omukyala oyo Hajati Bata Magi Bata tumwita nyo Egyptikayo weebale nyo ddala omutima ogwo abayimiridde maaso gammwe be baana b'eggomba Development Association Agda era ng'ekibiina kino kyagaziwa ne kitandika ne TV station namba eyitibwa ya Agda Live era byonna ebigenda mu maaso kasita kamera ezo zituuka kitegeeza ensi yonna ebeyina okubanga ebiraba omukulu anyimiridde obuyi buno Haji Salimu Semata Salongo ono ye muwanika w'ekibiina era abasinga batera okuganti ate tutera kumulaba nnyo ku mitimbagano ng'ali bweru ekibiina kino kikwasaganya mu Uganda n'ebweru w'eggwanga olumu tufulumako n'ebweru w'eggwanga naye nga tuli ku mirimu gya kibiina so ono ye muwanika waffe tulina pulezidenti waffe ow'ekibiina kino nga ye Kazibwe Philip Ssejjombwe leero y'ayimiridde ku kamera oyo agikutte n'olwekyo basebo ne banyabo byonna bye tukola tubikola wansi w'okuluŋŋamizibwa okwa Ssejjombwe Philip abamulaba ku Facebook bamuyita Dad Conrad tulina munnamawulire w'ekibiina kino nga ye Anko Baku ye akutte kamera entono eyo yeesindika ku YouTube butereevu eyo embeera eno nze mwogezi w'ekibiina kino eky'abaana b'eggomba Development Association twagala kuleeta obubaka obw'okusaasira eri bakadde baffe mwenna eri bannyinaffe ne baganda baffe olw'okufa kwa Sara Sadiq nga bwe tubadde tumumanyi abadde bamulaba ku Facebook abamugoberera abadde ategako nnyo ka t-shirt aka ka Uganda Queens abadde n'omutima ogwagala eggwanga lye nga ne bw'abeera ebweru w'eggwanga basigala mwana wattu ng'owulira nga eggwanga Uganda libali ku mutima yalakubiriza abantu mwenna tewerabira gye wava abantu bano babeera ebweru naye basigala ng'eggwanga Uganda libali kuki ku mutima mubadde mugoberera nnyo omukyalo oyo abamugoberera ku Facebook bw'abadde akola neewuunya nnyo nawo mwana wo namuwa nnyo era badde ayambala nnyo obutishati obwa Uganda Cranes ttiimu ya Uganda babeera nnyo ne zifulaga za Uganda babeereyo so ne babeere bw'eggwanga basigala ng'eggwanga Uganda balitadde waggulu ku ntiko so mwebale nnyo mwebaliddala bantu mmwe
natumaliza ubaka bwaffe twagala okusaba Mukama Katonda ate omwogo mugenzi agulamuze kisa abasigadde abanyiga ebiwundu abagumye ebigambo bingi bye twandiyogedde naye tusaba Mukama Katonda abakuume ate abatambuze bulungi nga muddayo amanya eddoboozi alongosema tamunagomba nga bulijjo tusa okusasira kwange engeri enjawulo eri obujja buno naddala eri abaana bange makipata wamu ne banne bonna biru eshaserunkuma grace nakakande ne bali kujjanjaba munnammwe wadde nga Mukama teyakkiriza naye tukkirize nti Allah yagaba ate yajjawo inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna Allah asasire omugenzi ebyamusomako nabwekityo kulw'abaana b'eggonga kulwa chairmani waffe ali ku kamera katusoboka obaka bafuba okubagiza obadde bwe buti abaana b'eggonga development association mu bufunze Agda pure box mpenja gomba nga nnyogo okusatupiri2 obaka oba okusaasira olukiiko olukulembeze olw'ekibiina ekyowaggulu wamu ne bammemba bonna tutuusa okusaasira kwaffe eri baganda baffe ab'oluganda abakana ab'emikwano olw'okuviibwako muganda waffe Sara Sadiq abadde ow'omugaso ennyo omulembe gwaffe kitalo nnyo kitalo ddala tusaba Katonda abagumye era n'omugenzi amuwe ekimuwa eky'emirembe twebaza buli kisa kinnoomu agezezzaako okutaasa obulamu bw'omugenzi yadde nga Mukama takkiriza naye mwebale nnyo mwebalize ddala tukutte mu nsawo ne tuwaayo amabugo gasingisi emitwalo 24 ziyambeko Mukuziika ndi Ssaalongosa Mata Munnabwe olumanyika wa Agda wamu ne bannaffe abatasobola okwegattako bammemba bannammwe nti tubasaasidde nnyo kitalo nnyo kitalo ddala honale bondayiro akutumidde nnyo era n'abasaasira atasobodde kuba nammwe olw'obuvunaanyizibwa olwa bwayina nate olw'abatuuze baffe ab'ebuwanguzi abaasibwa ku nsonga z'ettaka basobodde kubeeramu nammwe n'abatuuze abali okuva empanga ne Kakuma basobodde kubeerawo babatumidde nnyo era ne babasaasira saa Mukama amuwe ekyumulo ky'emirembe omugenzi era abutambuse bulungi kaddala mwebale nnyo mwebale ddala abaana bange bonna abawangalire Kairo olw'omutima gwe mulaze muwala waffe timwebale nnyo omwebalire ddala magibata tusiimye nnyo tusiimidde ddala ffe nga bakojja bammwe era bamaama bammwe basanyufu olwa byonna era nitwebaza ssenga oweka jansi tiwebale nnyo webale ddala okwagala muwalawo bambi omujjanjabye n'omutima gumu toyanziza nnyo toyanzige Mukama akuwe by'osinga okwagala kulwa Sara twebaza abantu beerweza abalambudde nnyo omulwadde ono baye mukoze ekintu kya ttendo nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala maama mpagi wamu ne banno mwebale nnyo mwebalire ddala byonna bye mukoze aba Agda live bwe mulabaawo abakwata ebifaananyi mwebale nnyo okujja kulwa magibata era mwebale omutima ogwo gwe mumulaze olw'obwagazi bannaaye mu byonna nti omugenzi alese omwana omu nga Maggi bw'agambye nti omwana oyo bagenda kumwagala nnyo nga bwebadde baagala muganda waabwe ne mwebale nnyo olw'obweyamu twebaza mwe ne mwenna abakutte ssente okujjanjaba obulamu bwa muwala waffe yadde nga Mukama takoze eki takkiriza kubanga Mukama yasigala yasalawo naye mwebale nnyo mwebalire ddala era mbasaba nti mwenna abantu abazze mu kifo kino ayabakulembedde batuusa wano era njagala abakulembere okubazaayo gye mwavudde nga tewali afunye buzibu Mukama abampere nnyo omukisa nga muva mu kifo kino era omugenzi okulwala kwekonna kwe tukubeeramu ebiseera ebisinga ng'atubuulira embeera gy'alimu era ne mukomawo yatutegeeza mu mbeera yonna twetutambulira wamu ne magibata naye kyakusaalirwa nnyo nti ebikolebwa byonna bikoleddwa naye obulamu tebusobodde kudda nze n'ekyo nayogera ne magibata kusawa nga 5 nga mubuuza omulwadde ali mu mbeera ki nangamba tugezaako era tukyajjanjaba naye zawadde tezinakwera sawa 10 jjo ate meseji ne zitandika okuyita ku mukutu Sara atugenzeeko bwatyo Mukama bwe yageze naye famire ekoze ekisoboka kyonna
mukoze ekisoboka okujjanjaba omulwadde ono omugenzi ate n'emikwano gyammwe egya famire gibakwatiddeko ekisoboka naye tusaasidde nyo famire eno tusaasidde nyo magibata obulumi bwayisemu tebadde bwangu kuba nalikole ku gulupu emu yekkayiro gyabeera nabo nga bayita mu mbeera y'emu abadde akozesa sente nyingi mu bulwadde mukama abaddewo kuba abantu abo bonna abadde bamukwatirako famire ya MKF ey'emaanyi tunyoleddwa nnyo era tubadde wamu nammwe mu mbeera eno abamu baasuze nawo nze nzizeemu leetibu katono naye abatulina bingi byakwogera kubanga obudde bwatukutte dda tusaba mukama byonna abibeeremu mwebale nnyo mwebalire ddala amannya William Nyakana lwaki amaani kwa MKF mwebale nnyo mwebalire ddala kabaka mulabe era ala mu Buganda nja kusaba mbatuseeko amawulire katikkiro yasiima okubanga omwezi guno agenda kuba nga akyala ogomulaffe eno mu ssaza lyaffe lino erya Busujju era ng'agenda kuba nga atongoza pulogulaamu ya Maanyi terimba ennaku z'omwezi asatu era nga ajja kuba mu ggombolola y'e Maanyi nga wajja kubaayo n'omwoleso era nga abasaba bannabusujju mwenna abalina obusobozi tugende Maanyi tulabe ku bantu ebintu bibafulumya kuba bibakola era ennaku ezo tubadde mu kulambula abalimi abamu ab'emmwanyi naye ekyamazima kulambulako funa omusomo ate oyiga kyenva mpasaba abasobola ku olwo basatu tugende Maanyi tufune omusomo batwongere okuyiga basebo ne bannyabo Ssaabasajja Kabaka atukubiriza okutwala ebyobulamu ng'ensonga esookerwako newankubadde tutava ku muggalo naye gwo obulwadde bukyaliwo n'olwekyo tugende batukebere muyinza okulaba nti fenna tuli wano ono wewaawo munnaffe yatufuddeko naye batuteeka mu kyuma n'osanga nga fenna tuli balwadde n'olwekyo tugende batukebere tumanye we tuyimiridde bumanya kyoli twejjanjabe okubirire amateeka n'abasawo b'ebyobulamu basomo ne bannyabo ebyenjigiriza nsooka okubeebaza abafuddeyo nemuzza abaana masomero mugezezaako wewaawo naye nga temunnaba mugenda okuyita mu bitundu byaffe muno abaana bakyali waka era abazadde mbakuutira tuyambe abaana baffe tulinaane abakulu amasomero twogere nabo bantu ngaffe abaana tubaze masomero ogwo mulanga eri buli muntu yenna kijja kuba kibi omwana oyo gwolesa waka ng'enkya yajja okukuteeka kazito akutuddemu ejjambiya nga abanja kibanje nga wagala okusomesa ekyo mbakuutira tutwale abaana badde mu masomero basomero bulungi bwansi basabo ne bannyabo ensonga ya bulungi bwansi buli we tubeera tugikoonako newankubadde amakubo gano amanene tosobola gakolamu naye tulina amakubo agava ku makubo gano amanene edda naffe ffennyini ffe twekwatira ku makubo ago galimu nti ebitonde bigenda nebitavaamu omugaso gwabikolaki naffe ffenna tuli baki tuli bitonde netutavaamu omugaso gwatukolaki ennaku weeri ennaku ekolaki weeri era ennaku oba weeri naye tambula ne katonda wo saala atambudde naki ne katonda wo nze Yowaana nawulira eddoboozi eriva mu ggulu nga ligamba nti beesiimye abafe abafiira mu ki bw'aba afiiridde mukama akoze eki yeesiimye awo nno abooluganda byonna gye twavudde twaze kuziika ono naye ebigambo bino tubiwulira nnyo tubikola ki tubiwulira nnyo naye tera okukozesa ekigambo kino nti amalala tuli abaana abeebonanye katonda twebonanya katonda yakuwa omukka gussa ekimu kyonna yeyakikuwa awo nno weeyise ng'omwana waaki wa katonda abooluganda entalo nyingi entalo ki
nyingi naye abooluganda lwanirira okulaba ng'oggyawo olutalo wakati wone muki emuntu munno bwe buno obudde obw'okwekebera kweza bujja mu bulamu bwaffe ng'abakkiriza ekyo Katonda kyakolaki kyayagala Bayibuli egamba essanyu liba lingi nnyo olw'omu onoonya omu okwenenya eggulu kabineeti yeggulu ekola ki ti o bakiddawo wadda nga tabaganye ne munne Kikusaba ayi mukama Musubi eryokuzuukira abayingize mu kitangaala eky'olubeerera. Bafuna okuyambibwa n'okukubatizibwa olw'okukkiriza n'obujjumbizi bw'eddiini omukama akkirize naffe olumu okutuyingiza mu bwakabaka bwe obutaggwaawo Oh.